Tasasula, tasasula ate n'aligaddewo. Oli mutabani wo lwaki tomusonyiwa n'omugamba atandike mutandike butabo? Tekisoboka singa abadde yaggalawo. Waliwo ebintu ebirala byaggalawo ng'aggalawo naye abadde alina abantu abajjawo. Awulira? Singa abadde yaggalawo n'aga nti nemanya takola. Naye abantu babadde bajja. Mu lockdown babadde bajja. Ne juzi wano tubadde ne Bafana. Mbalaba bajja. So kati ekigambibwa nti egwo badde oyagala yali ansuubiza nga bw'omanyi nti abakola ennyimba basooka ne bagira oluyimba oba ne balina be bakikola ne lumala okufuluma, then oli n'asasulwa oluvannyuma. Azza ansuubiza naye ngenza okulaba nga kigaanyi. Ebize gimu tegyewalika era tegibaayo, naye nze sijja kwogerera kintu. Naye nga abayimbi abadde abatera okujjawo tebalina mpisa mbi, tebalwanangako. Naye obuze buyinza okubaamu butonotono, oluusi nnyinza okuba nga neebase ne bafuuwa, naye nga nze bamanyi ndi strict, saagala kufuuyirawo ki njaaye. Condition ki oyinza okumuwa? Condition nziyina, njagala kunsasula mu budde, ekyo kimu. Njagala ekirala bw'aba akola, waliwo abavubuka oluusi abajjawo nga si bayimbi. Saagala bantu kujja kukuŋŋaanira mu kifo nga si bayimbi. Ennaku zino obiraba biri bubi. Onaategeera otya nti nno ono muyimbi ono si muyimbi? Abamu mbamanyi era naye ajja kuba nga mbannyonjoli okusinziira ku mateeka ge tunaaba tukoze. Oli aba takunyigiriza. Ensonga z'ebyokwerinda zikwata ku buli omu. Ekyankwasizza obusungu n'agamba nafunye akataka baakagambye ka bbeeyi bwe nti, n'agenda n'akasasula. Esente zaali nsasudde n'asasula, ky'ova olaba nga sente nzaagala. Jonathan yajja n'ankubira essimu n'angamba muzeeyi tuwe mwezi gumu. Ate yadde mu byakatemba munina, nze sirina balwadde, genda omulabe wuli muzeeyi akava ku kitanda. Nange nina kitange waali wali. Ani? Singa Edidi agamba nti kave mu nnyumba. Ova mu nnyumba nga tusasudde, amateeka tugamanyi naawe. Tebikyaliwo. Abadde aleeta obukyala nga. Ebyo sibimu. Sisa kati nze omuntu omukulu. Ebyo sibiyingiramu ezo private affairs ze. Bweba nga waliyo abayimbi naddala abamannya nga bentera okulaba wano, ng'omwana abakolera ennyimba ne mutamusasula, bannange Edidi mumusasule kubanga nange sente nzaagala. Awulira? Edidi mumusasule. Nze wano ndaba abayimbi abamannya tubeera nabo wano, era nze bampita muzeeyi waabwe, era olunda bampita muzeeyi waabwe, oluusi ne kasoda bakangulira. Naye Edidi temumusasula, banaye mumusasule. Bwe muba mumusasula ng'essente alina gy'aziteeka, nze leero munaabidde mu maaso.